Ministry y'ebyobulamu ya assessinga newa orukusa laboratory nga MBN laboratories Lancet laboratories wandegea ne Makere University laboratory na ye samples bazijira ko ku Makere University Hospital esaba ka center akasamusamu nga ka mitwaro 10 na yenga balina ababa wa obuyambi okurabanga ne bafuna ibikozesebwa Chirwachi akabei kali wansi na ye government ministry egendo kubanga ababagara nga ebitongole ebyagara ba ministry je ebaje ko samples ezekebeje nga tewali alino bubonero ba tewali atestinze positive baje kusasura mitwara abiri munya nga buli muntu ate naba bakomawa abagoba be trucks baje kubanga basasura nabo abakomawo kuva mu mawanga amarara munsendara nabo bajya kubanga basasura babayekebeje samples kati kubanga focus yafe yabo abali mu quarantine aba bali mufuna obujanjabi mu marwaliro abo abasawo naba abali contacts oba bakakasibwa kubera nga balina natural dinga kya bujanjabi naba babadde mu contact nabo naba bali n'obubonero abo tujja kubanga tusigara nga tubawa testing services za bwerere nga bulijjo kubanga obuzibu obuliwo tetulina kits n'ebikozesebwa ebimara so zino nsimbi wagudde otuguddeko account mu Stanbic Bank nga eyitebwa COVID testing fund ezo nsimbi zijja kutuyamba okufuna sample collection ne testing kits ebimara okulaba nga tuwa obujanja baba bafunye ekirwadde ekyo kineeta kukibuuzo ekirala ensimbi zino bannayuganda zebawaayo mu budde buli obw'omuggalo nga bawaayo sente ez'enjawulo okuyambako mu kulwanyisa ssennyiga kolona ensimbi gavumenti zeyeesigamyeko batugambe ezo zaggwawo dda kati muno ezo zirina papasi endala gye baziteerako ojja kubuuza akakiiko akakoleddwa Mr. Katongole akwaka COVID response fund naye baziteeka ko zigenda kukola omulimu omulala naye nga sikugura sample kits osobola obatuukirira n'obabuuza naye weeziri so sisobola obeyogerera nze kati njogera wano ebikwatana n'ekitongole ky'ebyobulamu ku nsonga y'okubanga abantu bakeberwa results ne zirwayo maybe a time frame but ate ne basigala mu bantu abalala ministry y'ebyobulamu egenda kuleeta ku nsonga ekyo sample tezirwawo naye aba dispatching results tuzenga tuterezamu ate tujja kuwanga tufurumye ekiwandiiko ekiraga woli n'okutuukirira okufuna results zo bobanga bakukebedde naye testing process tetwala budde bungi Meanwhile, we are naye kubanga ekyo kyawukana kubanga bwe tubadde nga tugenda mu bitongole tubadde tutestinga buli omu samples bwe zirwawo ne zikomawo ngoli positive bakuwa results zo ne bakutwala mu ddwaliro okufuna obujanjabi naye abalala ne zaabo nazo zikomawo nga bali negative so kibeerawo no observing bwe banga wali warabiseeko nga alina symptoms naye naye atutuukirira ne tumwekebeja so tewali buzibu bwena omuntu mumuteebereza nti oba oli awo yandiba nga alina kolona but ng'akola naffe katugambe ne bwe mujja ne mumukebera bwe mumala omumukebera alina okugenda mu isolation ng'alinda ng'akuuma ki results ze talina okukomawo ku mulimu bobanga bakweralikiridde kubeera n'ekirwadde ogenda mu ki mu isolation tokomawo ki ku mulimu n'okola nga kasita results zone zifuruma ng'oli negative bw'osobola okukola ki okukomaawo kati mugenda kukola mutyo okulaba nga mukiteeka mu
Echo tukubiriza budi omu bobanga omuntu tuzene tumujja ko samples obuvunanizibwa buli ku ekitongole okulaba ne kigamba ba staff bobanga bakwekengedde sigala waka ngukuma ki results zo zikomeewo.